Atuchali ku lifestyle nga bulijjo. Omwana mulenzi amanyikiddwa nga Tamale Junior nga mutabani wa Tamale Mirundi Senior. Ono jukira yavaayo omuvuko ono wa people power bwe yeyita. Saagala kugamba nti kituufu kyali. Toyinza kungamba nti enzige ebuuka n'enseenene egiddamu. Taata w'enzige wa NRM. Ate gwe enseenene. Obukira people ogera okulaba nga obutuufu bintu birimu okubuzaamu. So kitegeera. Muyoko omwana sente zonna ezibakuzizza ezibalabiridde sente za NRM. Obulamu bwe bonna batambulira mu NRM security. Ate gwe omutabani mutabani watambula okuyita otugambe nti gwe lwa people power wanamunagaani. Ogenda okulaba nga sometimes awaliwo. Anyway, ababakkiriza it's okay, mwebale. Omuvubuka oyo yegulidde erinnya mu kubeera nga a diversifying ye akkiriza mu people power era gy'awagira era gy'atwaliramu ebirowoozo bye. Buli kyakola kyonna people power gy'akola ki? Gy'afokasingako. Naye ono ng'ovuddeko ebyo byagala okufuka nga kitaawo okuteeka walegasi newankubadde akyabulamu nnyo. Tanenga kwanalizinga bulungi so nga taata weeta nafuna information yemala kubazeetera omulaba. Munaasonyi okumwogerako ekyo but that is what he is. Akyalakinga bingi ng'atya n'okuyiga ennyo. Omuvubuka ono agenda avaayo atugamba nti ayagala nnyo shiba era amwegomba nnyo kitaawo amugamba ogeza. Kyeyo bakazi basinga shiba bwenza kwagala. Gy'osomedde campus yonna kyolabe kyakwagala shiba. Ah, omuvubuka ono tetwamanya byamuwoninga naye twagenda okuwulira ng'asirise mpola mpola newankubadde agamba akyamwegomba. Omuvubuka ndi afunye n'atugamba nti bannange kitange yansuubiza okunja ky'omuliro. Yangamba nja kukumako ennaali nkwiraazidde. Wowe okyalemeddeko oyo omukyala. Ekitegeera. Yamugaana shiba, yamugamba tatawaananga alowooza ku kirala. Wowe okitegeera ng'awa ensonga ze ndowooza kwagala mukazi bisambi bisibya bweru ensibi esibya ekola ki? Etunuulira namugamba my friend. Don't focus on anything else, focusing ku kintu kirala. Otherwise, bwe nsiba ku shiba, nja kukumako ennaali ate omumanyi. Kata bali mirundi omusajja atambula n'emmotoka akakugamba mulimu asidi, mulimu emiggo, mulimu n'ennyondo. Kati wawoninga omwana alijja kukwira asidi, kyabategeeza abakitegeeza, oba kitegeera. So that is the situation. Naye nga y'omwana ndoza ekinga ekimukakanya mampati n'amalala kitaye kumugamba nti munnange olemera ku shiba nja kukumako ennaali. Lowooza ku kirala. Oba kitegeera nja kukumako ennaali. So byebyo katulabe bwali sigala ng'akyabiriko naye nga yagamba nti akyamwagala nnyo simanja n'akikomya.